Ebyo nga biri bwe bityo minisitule by'okwerinda n'ensonga ezabazirwanako ng'eyita mu woofiisi y'omwogezi w'eggye lya UPDF efulumizza ekiwandiiko nga kino kyogera ku bulumbaganyi obwakoleddwa ku ggye lyaffe mu ggwanga lya Somalia olunaku olw'eggulo. Mukiwandiika kifulumiziddwa ofiisi y'omwogezi w'eggye lya UPDF Brigadier Felix Kulaigye anyonyodde ku bulumbaganyi abakambi ba Al-Shabaab bwe bakoze ku nkambi y'eggye lyaffe erya UPDF ebuulo Malere e Somalia. Abajasi abaalumbiddwa wansi w'ekibiina kya African Transition Mission in Somalia Artemis mu bufunze ng'enkambi eno eri kilomita 12 okuva mu kibuga ekikulu Mogadishu mu bitundu bya Luwashi ya Bere. Eggye lya UPDF erivumiridde obulumbaganyi obwakoleddwa ku bajasi baffe nga bategeeza nga kino bwe kitagenda kubayigula ttama n'okubamalamu amaanyi okuweereza mu kibinja kya Artemis okusobola okulaba nga banyweza ebyokwerinda ssaako n'okuzza emirembe mu nsi eyo. Okusinziira ku kiwandiiko kino mu kiseera kino eggye lya UPDF limaze okuyungula abawanvu n'abampi abakulembeddwa omuduumizi w'eggye lya UPDF ery'okutaka Lt. Gen.Muhanga okugenda okwekkaanya embeera n'awavudde obuzibu. Embeera egenda mu maaso n'okuzibwa mu nteeko nga bannayuganda basabiddwa okusigala nga bakakamu. Ekiwandiiko kino kisiddwako omukono Brigadier Felix Kulaigye omwogezi w'eggye lya UPDF.